Yes, ku Progen Media TV tubebaza yonna gye musinziira okuba nga mwekuumidde ku mukutu. Yes, akalulu kano kafuuse ekizibu olw'ensonga nti bizzeemu n'okubaako ababaka be baagala okutta. Yes, omukulu amanyiddwa nga Honalebo Lutamaguzi nga ono y'omu ku basajja abakambwe abateerya ntama nga bw'akirabye bw'akyogera era abadde afuukidde ekizibu enkambi ya gavumenti oba enkambi y'NRM olw'ensonga omusajja ono tatya. Omusajja ono Lutamaguzi ne Ssemuju be bamu basajja ba mutawaana nnyo, tebalina kye batya, naye omukulu Lutamaguzi ono yawonedde watono okuba ng'afiirwa obulamu bwe. Omukulu Lutamaguzi yagambye nti baamuwadde obutwa. Mu kumuwa obutwa yabadde afudde. Era yavuddeyo n'agamba nti olunaku olw'eggulo embeera gye yabaddemu yabadde mbi nnyo ng'akimanyi nti obulamu bwe bugenda. Naye Mukama yazizza bibye okusobola okuba nga adda engulu. Omukulu Lutamaguzi agamba nti yali ku rally ye e Ssemuto esembayo, Ssemuto Makaayi, N'agamba nti waaliwo ofiisa omu eyajja mu kyama n'amugamba nti Lutamaguzi weetegeke abasajja baagala kutta. Kati ye Lutamaguzi yali amanyi byakusaaga. N'amugamba nti abantu baagala, abasajja baagala kukola buli kisoboka babe nga bakutta. Naye ye n'alowooza nti bino byasaaga bulijjo n'abantu, n'alowooza ebintu bino byakuki byakusaaga. Naye agamba abasajja baamuwadde obutwa, tannayatula baabumuwadde batya, naye agamba baabumuwadde era n'agamba kisa kya Katonda okuba nti essaawa zino akyali mulamu. N'agamba ekintu kino abadde akikuumye ng'ekyama ye ne famire ye, kubanga abatemu ye bamwagala mufu. Era agezaako n'okwebaza abasawo abakola kyonna ekisobola okuba nga bataasa obulamu bwe. N'agamba nti baali batandise n'okujaganya nga balowooza omukulu Lutamaguzi afudde kubanga ekitundutundu kye yalinga omufu. Bwe bityo bwe bikyali mu ggwanga, ebintu biri siriyasi, akalulu katabuse. Omukulu Lutamaguzi tumusabira busabizi Mukama atere okuba nga amusuusa obutwa obwo, Mukama amuwonyeze ddala kubanga ye agamba enkambi eyagala okumutta essaawa zino baabadde batandise n'okujaganya nga balowooza Lutamaguzi agenze. Ffe tugenda kuwa tukuwa tugenda kuba tukuwa follow up story ku nsonga eno, likinga, commentinga, subscribinga.